Hello and welcome. This is Know Your Roots, and I'm Atiang Laura hosting you. Now today we are continuing on a journey of knowing more about Buganda's traditional religion with Mr. Kalibala helping us understand it. Know your roots, know your roots, yeah, mama. This section belongs to the Buganda ancestor Mulongo Magowe, or the home of the twins. Mulongo Magowe was and is still appeased with eggs, and he moves in snakes. For instance, he can be fed on 9 eggs, or if a father or mother has twins, they are required to serve Mulongo Magowe 18 eggs. Osobola okujja toyina balongo n'ogabula amagi mwenda. Ekigabuza amagi mwenda nti oba ogabudde abalongo b'ewammwe. So bwe kijja ng'oli Ssaalongo, ogabula amagi tugeze nti 27. Ogabula omwenda mu gw'abaana bawali be wazaala, n'ogabula omwenda mu gwa Nnaalongo, n'ogabula n'omwenda mu gwa Ssaalongo ge magi 27. Naye nga ne bw'oba ozina amagi mwenda tekigaana kola ki kugagabula. Mama yangambye mu buli muntu abaana abalongo mumwoyo mu nsi ey'omwoyo bwe kiri kati buli muntu kiteeke kuba abalongo giba 7. Buli muntu yenna ateekwa okuba n'emisambwa. Omulongo we guba nga guzze nti 7, omuntu ataloota yatalina muki. Naye omuntu yenna ng'oli mulamu era ng'oloota, kitegeeza olinako bajjajjabo abatudde mu mubiri gwo oba mu nnyama yo b'otalabako essaawa eyo. Abaana abalongo wano waliwo we batugambira nti omulongo kyasiba tewaba asumulula. Kati wano omwana omulongo n'akulaga effumu lino nti asumuludde amaki amakata. Kati okirabira wano kuba ndaba kano kaawulemu era kaakulanga omusota bw'ogulaba nga gutambula. Kati ky'ova olaba lyakula bwe liti nga bw'oga nti omulongo asumuludde amaki amakata atambula. So osobola okusanga ne bagamba nti omulongo kyasiba tewaba asumula. Kati ng'okugeza nga lina effumu n'akulaga nti wano akola ki asibye amakata. Kati wano akulaga nti asibye amakata sa ate wano n'akulaga nti akola ki agasumuludde. Being tied up does not literally mean you are physically tied up in ropes or handcuffs, but it comes in a situation where you have no job or your work is stagnant. In all ways, the Baganda believed, and others still believe, that you have to bring eggs to feed the twins in a bid to appease them, for them to untie your works so that you can succeed. Si bantu abaana abato bawomerwa nnyo amagi ate n'emisambwa bwe tuba tuzze mu misambwa mu bujjajja bagabula amagi ago olw'okuba nti mu buli kika kibaamu abalongo be mutalaba nti nno be bano oba bawaliwo abagamba nti ffe tulina omulongo waffe naye ayitira mu ttimba. Ttimba togenda muwa mmere, ttimba ogendera kumugabula magi. Ne bamuzaala mu kika ttimba bamugabula maki magi kuba ttimba oba wali ekiddeko nti ttimba bamuzaala mu kika omuntu. Kati bw'ozaala omu ajja ne mwana munne asobola okuza. Kati tugeze nti gwe bakuzadde n'obaawo ng'omulya mmere omuntu naye ne bazaala omusota nagwo ne gukola ki ne gubanga nagwo weeguli. Olaba olaba nkisoboka nti omuntu asobola ozaala omusota? Kisoboka. N'ozaala omusota n'ogusindika nga musota? No, anti kati mu kuguzaala tumanya osobola ozaala n'ozaala gwe ng'omanya ozadde mwana naye nga kuliko akantu kajjiddeko gwe n'okaleka mu ddwaliro gwe n'oddayo wuwo ng'omanya ozadde mwana oli. Naye ebiseera ebisinga abaana abo beezuula bokka so si gwe abakola ki batandika okukuloosa.
nti twagala otuje mama wanzala ne gundi ne njagala okole ki kononeyo. It is Mulongo Magobwe himself who appears to people in dreams and asks them to cover him from the cold wind. The reason a black cloth is covered on him is to symbolize his anger towards someone. So the person who owes or owed Mulongo Magobwe covers him with a black cloth, then later covers him with a white cloth, which symbolizes the nullification of his anger and open doors for that person. Irange eno yemu nyanga zo Mulongo Magobwe awamu ni mama Natimba. Now, have you ever given birth in your dream as a woman? Now, according to the Baganda, if you give birth in your dream, it is symbolic that the ancestors want something from you through the baby. And these babies have spiritual fathers. Now, you're supposed to go to the shop and buy a baby, a doll, which is symbolic of the baby that you gave birth to. Or you can make a baby out of banana fiber. Then you bring the baby over to the shrine here. And then the priest can say a prayer. The priest can say a prayer for you and then find out what the ancestors want from you. Eno yenzimbe y'abaana abalongo. Abaana abalongo bano nga bwe tugenda ne tusaba abaana oba abazaale oba abatonde kati saa olwaliro tuli mu kasubi yaabwe. Naye nga abaana abalongo bano si be balongo abazaale ate si be balongo abaki abatonde. Wabula abaana abalongo ab'olubereberye okuva ku lubereberye okuva ku bajjajjaffe era ekitundu ekyo kidda mu kifo ky'abaana abalongo bajjajjaffe ne bajja oba okugeza mama Nnaalongo n'agamba njagala abaana bange ogenda ayinza okugamba nti njagala ogende ozaale omwana naye omwana oyo nga waabyayi kati nga bw'olaba ono n'omusanga bw'ati oba n'agamba nti omanyi edda nedda nga ne bano tebannaba kujja abaana abazungu nga tetumanyi nti oba tunaazaala twasookanga kusaba bataata baana baakuzanyisa taata n'akuzingira omwana w'eki w'ebyayi maama n'akuzingira omwana waaki w'ebyayi kati akatundu ako mu bajjajjaffe kakomawo ekitundu ekyo n'okola ki n'oleeta omwana ono oba waabyayi oba ne bakuleetera ng'olina kuzaala mwana waaki oba waddole kati nga bw'olaba ono nga gw'olina okuzaala n'omuleeta si kumuza nti kyojja genda mu dduuka omugule bamuleete wano osabireko ebintu ensonga yeba ekuleese okola ki okusaba omale okole ki omuzzeeyo. Now these babies are taken care of like actual physical babies. They feed them in the morning with tea, they give them lunch, and they give them dinner. If that is not done, you will not get the blessings that the ancestors intended to give to you. And if they are not fed, they always come to the mother in a dream and they complain to the mom, like normal babies do to mothers. If they're not fed, they come and tell the mom, "Mom, I did not get breakfast," or "Mom, I didn't get lunch." It's the same thing. Now, this food that is brought to the twins is not per se eaten by the gods directly, no. But they take the aroma. That is what they feed on. And then we've also been told that they feed through people. So when that food is put there fresh as it's brought, the aroma is what the gods take on. And then the food is given to children around to eat. So they feed through children. Deno mwanyi bana balongo ba chibo chabwe chibatekamu amakula gabwe. Kyobulaba mulimu emmwanyi nga bwe nagambyeko nti bateekamu akattamu kago ne bateekamu n'amakula gaabwe era ndowooza olaba amakula gaabwe mwegali mulimu n'emmwanyi okuba nti bajjajjaffe kye nagambye nti battanga emikago okuva ku lubereberye nagamba nti tussa omukago omwana wo tajja kuwasa mu luggya lwange n'owo tawasa mu luggya lwaki bwekityo bwe kiri. And then we're also told that if you do not appease these babies, you may not give birth physically. So sometimes, according to the elders here, sometimes those women who fail to give birth there and they have dreams of babies, they have not fulfilled what they're supposed to do. They're supposed to come here, bring the symbolic baby, buy it from a shop, bring it here, and then come and the priest goes through everything and finds out what the gods want so that she can give birth.
This is the portal of the female Buganda ancestor called Nabinene, sister to their ancestor called Binene. Kakati mama Nabinene ono na ye asabusabu bakanga yo mulaba amafumu gana agali wano mulaba webiyo ebiwabyo mulaba wenkumbi enganda mama Nabinene abituma bazukulu benga abayisiriza mukulota nti njagala ogende tanda ondetere ontwaire efumu lya ebwediti ogenda noligula noletera mama Nabinene efumu lye nirijja nirisimbibwa wano nga mwanyina wa musajja mukulu jajja ffe Kabaka Bulamu era nga mama Nabinene eno yenkumbi ya mama waffe Nabinene nga nakazadde ze baakozesanga edda okubanga balimira abaana awamu n'abazzukulu okufuna ekyokulya n'ekyokunywa era nga mama Nabinene baakozesanga ebiwabyo nga basalira ensuku zaabwe kino kye kiwabyo kya mama Nalongo Nabinene awamu ne kino nga bwe mubiraba mu buli kimu bwe kiba kyakula. Millet is also used because Baganda believe this was the food that brought their ancestors to earth from heaven. Mama Nabinene ono Nalongo eno ye nyanga ye oba gye tuyita empuku ye kwe babika okuba nti bamukakanya obusungu n'empaka mama Nabinene bamubika gomesi lwe lugoye lwakola ki olw'okuba nti gy'emirembe gya kakati naye nga bamubika n'olubugo nti okuva edda nedda bajjajjaffe baayambalanga mbugo n'abakazi beesibanga ki embugo ezo kyova olaba nti mama Nabinene kuliko embugo kuliko n'engoye. This belongs to Mama Namirembe, who was the wife of Walumbe. Most Baganda refer to her as Kawala Namirembe. Ye mukyala wa musajja mukulu jajjaffe Kabaka Bulamu oba jajjaffe Sewamala era bamubika gomesi ndowooza omulaba mukyala eriko n'ekitambaala kyako ng'omukyala olina okwambala n'oggumira bamuteerako n'ekyesibisibwako. Mama Namirembe ono aliwo nga bw'ogamba nti musajja mukulu Mukasa bw'abanga yakakasa ensonga mama Namirembe aliwo nga nakazadde maama w'abaana bonna bw'omusajja omukulu jajjaffe Kabaka Bulamu. This is the portal of Jaja Mukasa. This is the spirit of the lake. Iranga Jaja fe Mukasa ono na ye musajja akozesa ensumbi nti zigendamu amazike gakola ki ganywa. Iranga Jaja fe Mukasa ono awamu n'ensuwaze nazo weziri Jaja fe Mukasa musajja wa amaato asabalira ku nyanja amaato ge kwakola ki kwagayisa. Era ndowooza mulaba amaato ga musajja mukulu Mukasa wegali jajjaffe Mukasa ono ng'engeri gy'akozesa amazzi atambulira mu kkala etera kuba njeru oba enjeru ne baba mubika olugoye luba lweru. These are his spears. Plus, when they are to appease him with food, he is given fish and matoke or cassava. Jajjaffe Mukasa bwe baba bamugabula ekijjulo bamugabula byennyanja oba engege zemba ze bamugabula n'akuloosa naga nti njagalako mmere bweti sigwe kuganti anze nnamufumbira muwogo ng'ate ye ayagala matooke yinza okusaba matooke n'engege ye jajjaffe Mukasa ono. Ti wano we wa musajja mukulu jajjaffe Ddungu awamu ne muganda we jajja Kayizi nga jajjaffe Ddungu bwe mmanyi nti musambwa muyizi gukozesa entuula ndowooza mulaba ekyoto kya Ddungu kiri mu ntuula kiri munda mu ttale bagenda okuyigga batega entuula olw'okuba nti baba balina ensolo ze baagala okola ki okwata. Kati naffe wano ku kyoto kya Ddungu twokya nnyama nga bwe mugiraba wano bookya ennyama eno oba jajja Ddungu yabagambye okuleeta ennyama muleeta ennyama eno ne mukola ki ne mugyokera wano n'ogabula ekijjulo kya Ddungu lwakuba nti tekuli matooke naye era nga batera otteekako amatooke era jajja Ddungu bamugabula ekita ky'omwenge nga jajja Ddungu musajja muyizi n'ayigga obuuma obupya wamu n'obukadde kye bayita obuuma ze ssente oba okuyiggira ebirungi. Kino ky'ekite kya musajja mukulu jajjaffe Ddungu kyakozesa okugenda okuyigga awamu nga kigenda mu mbwa ze okuba nti kisagula ensolo ze zonna gy'aba azisuubira. Eng'ombe ya musajja mukulu jajjaffe Ddungu era bw'etyo bw'eba evuga. Ddungu yayigira buli omu ne Kabaka kitegeeza Ddungu yayigira Kabaka. Kabaka w'aba Ddungu tayize naye abaana be tebakola ki
tebalya kati mu buli chonti ono musajja mukulu jajja Feddungu gwe musambu omuyizi mu buli kimu byonna. This is the portal of Jajja Musoke. He was a twin. These are his pots and this is his spear. Iranga Jajja Musoke ono nga bwe mulaba mafumuge ebintu bino bansumbi oba kite sife tubireetanga abawano wabula abaloota Jajja Musoke n'abaloosa n'abaga njagala kumbika njagala kutwala nsumbi yange oba njagala kumpa fumu lyange be bakola ki be balireeta. He is also referred to as the ladies man. Well, not what you think. If you stick around all traditional women, they may say, I am in Musoke, meaning she is in her period. That's why he is called the owner of women, the ladies' man. Wano mu Buganda tetwawulamu nga Jajja Kabaka bulamu tayawula mawanga mu buli ggwanga wenna bakukkiriza okuba nga obeera wamu naffe oba oli wa ggwanga ki oba oli munankole oba oli Muganda fenna tukkiririza maama Nakayima olw'ensonga nti yatweyimirira fenna awamu n'omusajja omukulu Kaliisa era nga kino kye kyanzi kya maama Nakayima ekigendamu amataage nga bagaleese maama Nakayima ekyokunywa kye bwe bagateeka kino bakiyita ekisaabo ekya maama Nakayima kyateekamu omuzigo gwe okunyiriza ebyanzi bye awamu n'omuzigo oba ogw'abaana be ogukola ensonga zaabwe era nga kino kye kyoto kya maama Nakayima n'omusajja omukulu Kaliisa era ndowooza olaba nti ennyambala yaabwe ekyuka ennyambala y'abacwezi musajja mukulu Kaliisa bamuleetera ekikooyi oba akakooyi ak'obucwezi ne maama Nakayima naye ne bamuleetera ekikooyi kino mu bucwezi. Wano amusajja mukulu Jajjaffe bamweyana awamu ne maama Nakayaga era nga musajja mukulu Jajjaffe ono bamweyana gwe musambwa ogugoba ddiiru oba gumwanyini ddiiru Jajjaffe bamweyana ono abamu bamuyita mulalu abamu omulangira bamweyana ono bamuyita mulalu naye nga musajja si mulalu ekimuyisa omulalu lwa bintu by'akozesa kisinziira bobimukoze otya omujemu obulalu omuzambu obulangira Jajjaffe bamweyana ono osobola okuba nga omujja mu bulalu n'omuzambu bwaki abamu balowooza nti bano abalalu ababeera ku sitwiti be musanga ku nguudo be bayitako bamweyana mulimu abamu ngaoli yakola bizibu bye nga bye byamusuulidda lwe so mubaamu abalala nga lubale yakola ki ye yamukozesa ekyo era nga musajja mukulu Jajjaffe bamweyana ono bamuleetera ekikapu bajjajjaffe edda baagendanga okugula ebintu bye baakozesanga biki bikapu era ekyokubiri Jajjaffe bamweyana lino lyefumu lye lino lyefumu lya musajja mukulu Jajjaffe bamweyana awamu ne maama Nakayaga era nga Jajjaffe bamweyana ono bamugabula omwenge bbiya walagi n'omwenge omuganda era nga musajja mukulu Jajjaffe bamweyana ono gwe musambwa oba gwe baganga boga nti gwe gunywa enjaga gunywa sigala ebintu ebitamiiza ebikambwe kambo ebityo kyovula ye bamuyita mulalu baye mugobi wa ddiiru. This place where we have reached belongs to the Buganda ancestor called Chiwanuka. He is the spirit that most of the time is said to strike people with lightning. He is also referred to as the spirit of electricity. That's why they never construct a hut for him, but he is under a tree that is wired. Jajjaffe Chiwanuka zino nsumbi ze ngabo ozirabe ez'emitwe ebiri ez'ogumu ngabo enaga nti Jajjaffe Chiwanuka oyinza oba ne Chiwanuka omuzimu ne Chiwanuka omusambwa naye nga eyali akuzaala ye yakufuula ekyo ky'okola ki ky'oli kaakati ojja kulaba nti emu ya mitwe ebiri endala ya mutwe gumu. Baganda believed, and some still believe, that if you get a pounding headache, as though someone is hammering your head to the point of wanting to burst, most of the time it is this spirit, Chiwanuka. Eno lino fumu lye, eno nyondo ye, naye nga oba olina okuleeta ennyondo eyogera.
kati abo owulire eno eba erimu akolaki akakaaba kati lino lyerimu kufumulya musajja mukulu jjajjaffe Kiwanuka. Jjajjaffe Kiwanuka ono nga bwe nnage nti musajja wa muliro era nga musajja wa masannyalaze. Kyova olaba nti ewantu wewa wayalinge bulungi, waliwo masannyala mataala, olaba waya, buli kimu olaba nga kyaki. Jjajjaffe Kiwanuka oyo ye musajja akozesa amasannyalaze kuba ye atambuliza omuntu waggulu mu bbanga. Nga yina amasannyalaze gayita mu ki? Gakuba ekulinyisa nnyonyo yina kuyita musajja mukulu jjajjaffe ani? Kiwanuka ono. Kuba ye sseggulu liki? Ligamba. Welcome back from Tanda, ladies and gentlemen. And thank you so much for giving us your precious time and choosing to gain knowledge about Uganda's traditional religion. Now, I believe it doesn't matter what religion you are. You can actually pick a leaf from the Buganda ancestors about the way they worshipped and you apply it wisely with the way you pray. Remember, knowledge is power. Know your roots. I'm Atianglora, your host. Now, next time we shall be bringing you more about Buganda. Stay tuned and don't touch your dial. Know your roots, yeah, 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 mama.